Nayanga happy teachers day mwena mwena basomesa jemuli wana mkozi mwenafe Azion yona yona joli tukwa agali zoru na kuru haba somesa katusubide ntikwe gamboru funye bulu nzinyo era waluwa haba congratulating wachitegela bulu nzinyo nayanga haba somesa big private haba government mwena mwena luna kuru mwe enjoy kwe gamba hey mfune sanyo nayanga lungu za yo program Jarida K katukufa bakula olu gambo entertainment waku gambo wani wa producer wa mwandisi oba akola atya tujja kuba nga tulukuleetera wano ku ZTN Uganda naye nga tewerabira okutunoonyako tuliko all media platforms osobola okubeera nga otufuna bulungi nnyo ate subscribe to our YouTube channel comment yamaanyi nnyo okubeera nga ffe gamba otukakasa bwe tuba tulina we tulina okwongeramu ng'otugamba oba nga kiri perfect obeere ng'otuwanako naffe tugambe nti ya tulina abatufollowinga naye nga olunaku olweggulo twabadde tuwerekera omwoyo gw'omugenzi at heart Ntege Ssebagala era nga twamutaddeyo mukama amuwummuze mirembe era amusonyiwa ebyamusobako naye nga bwe twabadde mulumbe abantu abasinga bino ebintu baabifudde byabukulembeze manyi entertainment baajoonoona kati oyogerako kimu bibiri ng'oli mu politics okitegeera era we twagendedde ne tutegeera ekibiina ekyebamanyikiddwa nga kisaasi unity platform kwegamba bw'oba oli eyo nga abanutu baakumye kaadi jangu ojoininge kisaasi kisaasi kitegeeza nti kaadi baakumye yano jangu mu private kwegamba obeere nga weefunira kaadi era nga omwana omukulu owa Ssebagala yakulira ekibiina kino kwegamba jangu bakuwe kaadi obeere ng'ogenda mukulembeze bulungi nnyo naye ng'ebyo tubitadde ku bbali nga bulijjo we tukola nti kwegamba tuwishinga abantu amazaalibwa amalungi bonna abazaalibwa leero ng'omanyi wazaalibwa leero tukwagaliza bisinga mukwano obeere ng'emyaka ojongerako ojongerako naye nga omu kwabo abakuziza emyaka mwana wa Aziz Azion ono nno omwana muwala yawezezza emyaka Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Esatu munange happy birthday naye ng'olunaku olwaleero si yekkayekka yeyakuze bangi nnyo abakuze ba celebrities baffe tulina n'omwana amanyikiddwa nga Shalom ono nno nga mumutegeera bulungi mwana wa Bobi Wine omusajja omu bw'ati agenda okujja kuba president 2021 wanuku kubanga ndaba mumwesunze nnyo kati muwala we yakuze yawezezza emyaka 12 naye tukwagaliza bisinga okubeera ng'oyongerako oyongerako naye nga weekend yene era tubadde mazaalibwa n'omwana wa Chosen Becky gwe yazaala eyo ng'akyakakkala by'ebitabo eyo naye yakuze omwana mulenzi naye yawezezza emyaka gye 2 era yabadde awo nagenda kukweje nagamba nze sisobola kikkiriza nabuuzanga mama wange ne ngamba mba nange mama nange ndibeerako mama namubuuza lwaki nti ekyo ekisooka ndi mumpi ekyokubiri alina ensonga ze zeyawadde naye ng'omwana wo tumwagaliza bisinga tumwagaliza amazaalibwa amalungi wadde gayiseeko naye nga kyetumanya ajja kweyongerayo akule akule naye nga happy birthday mwena mwena abakuze bemmenye ne besitamenye mwena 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 kwegamba happy birthday keki girye oba otuleeterako wano tujja kuba nga tweyanziza naye nga ebyo tubitadde ku bbali ebyamazaalibwa mwena abakuze bannange eyo gye buvuddeko karantiini eno yala zibadde zitukuba era zo zaagenda ne zikuba abayaye abamu era ne bagamba naye oyo omwana gwe bayita Mickey Wine njogera ku muganda wa Bobby alabika alina obusente bwe yatereka ate nga bawulirako engambo nti takola ki tatereka mu bbanka nga bagenda bamusalako nga babba obusente nga babutwala Mickey nga bagamba bannange kye bankoze tebalina kye bandekedde kati nonno bo balowooza bambi bamubba naye mwana mulenzi avuddeyo olunaku olwaleero n'agamba ezo sente ze mwatwala mwatwala buswazi
zenali naina zenatere kawa mubanka nagamande bananga atukubye ke nyumba eyawedde kwegamba luli rubiri abambaga kwegamba nti nyumba eno eri mu billions and billions of money kwegamba atulaze machi mama joani achiita machurite oba machua ebintu bwebityo naye ng'ennyumba yakabi nnyonyonyo agimazeeyo kati kwegamba kyagulanyi famire bagamba balina ssente era okuzeeteekamu asobola okweteekamu nagamba kati emmotoka eyo ba yabuumbi butaano njagigula naye bagamba tebatawano wempulira mbu temuta ssente kyagulanyi famire naye nga kyonna kyonna kyekiri kasite ennyumba yawedde ndowooza omukyalo olwaleero ogendamu ku bakadaali mu karantiini eno naye nga ffe tukwagaliza birungi nnyo congratulations webale kutuuka ku buwanguzi kati gwe wena wena munayuganda ali eyo ng'ogamba bannange nze nina ekirooto simanyi oba ndikituukako olaba miki ennyumba gyazimbidde emyaka 10 etuuse neggwa olugwa ayina ekirooto kwegamba jangu ekirooto kyo kitwale maaso ojja kubanga okituuka kako yes ebyo nga tubitadde ku bbali ebyamaanyi amulenzi mikwaina waliwo no bannange tatama njogerako exwarema omu bwati tukwegamba tumutegerera mu categories nyingi nnyo tubadde naba Facebook inlaws bana abanuupu nga bagamba tetujja mulonda simanya mu Afrima Awards inawe tubadde nagamba mukyakaayanira ebyo musimanya tugenda londa ani oli omunayi omuna omutanzania njogerako ekskul ex wazari oyo nno nagamba nti banange kwegwe tugenda olonda edikenzo gagamba banange munonde naye nga abannayuganda bagamba tetujja kulonda twabadde tukyali awo omwana mulenzi ono ng'ali nominated mu bifo ebyenjawulo era nga edikenzo essaawa zino kyaliko yagenze n'atukuba live nagamba banange musobola okikkiriza ndi nominated mu best male artist of the year mu Africa, East Africa, South Africa kwegamba era ebifo ebyo ndi nominated era essaawa yonna ngenda kubanga nkifa bakula ate neera ne bamulonda mu bintu mu best song of the year era oluyimba luno baataddeko tweyagale kwegamba essaawa yonna agwa mu bintu ne bagamba era bagenda mulonda mu kifo ekya best entertainment of the year in Africa omanyi kyekitegeeza kati kwegamba ziri empaako batemumulonde muzino ali nominated era ajja kubanga kwegamba yenogera ku nsimbi njogera ku mwana mulenzi edikezo naye yonna yonna gyewalogera baba eddogo likola ki likola naye nga ffe tukwagaliza birungi byerere tuwagire munayuganda munaffe edikezo ex warema omu bwati tukwagaliza bisinga ow'omukwano ebyo ebyamwana mulenzi edikenzo nga tubitadde ku bbali tulina mwana muwala eyatukolera eggulire last week Winnie Nwagi yagenda n'atukubako vidiyo atukubyeko ebifaananyi Facebook inlaws abacelebrities ab'enjawulo nno ne bavaayo ne bamuvuma hey ng'asirise ng'agamba kansooke nsirike naye olunaku olwaleero yavuddeyo bannange yawanze omuliro n'abagamba excuse me you people you Facebook inlaws tewali angulira data nga w'omumanyi Nwagi waffe nagamba waliwo okumwe mwena mwena angulira data nga oero bukosi tewali amukolaki amugulira data nagamba ebintu byange ebiba biri bwebitiwe mbyagala mwana muwala Winnie Nwagi akakkaniza buli omu amuwadde lebo yonna yonna gy'oli oba oguze airtime wo waabitaano sirika ye yegulira gb naye postingira ebintu byayagala era yagambye mbakakasa nti wona ajja ku peji yange n'onvuma ngenda ku blokinga ate okukublokinga okwo nsooka kuwa lebo omanyi kyekitegeeza naye kansooke mbawe Winnie Nwagi nga yeyogererako nammwe mumula lekera okunnemerako mba ozinani ozina bwoti gwe mama gwe wena wena mama oza hey mama nze mama this is a new mother that you didn't know tegeera bw'oba olabanga byenzi na bibingo simabi mpebula nze yazaalako nazaalako naza musango abaana ba ku Instagram basimambo ebeera tyolireze bana erega eriryo nze lyange embanka edde saagala ddireega okitegeera I'll bend I'll shake my ass atanjagala anesonyiwe okitegeera tanfolowinga saagala bad energy ku peji yange naddala I don't want bad energy on my page nkoyo okumbulira mbu oli maama nkimanyi ndi maama ate n'akampi nkambala nga ndi n'omwana wange naye mbu mwambaza kubanga nze bwentyo bwe nnakula kati bwe mba nga ndi musege ampagira anjagalireyo n'obusege wange bwe banga mbini kimpisa obusege ye ndi musege mundagalireyo mubusege wange banaye kwegamba kavidi ako kefunideko akuwa levo ekitegeera leveri tebagamba nti omwana muwala yantadde sigwe oba olinoolinyirira n'akuleka omulinyirira kugamba naawe ozza kikunamu
nainga wetu wetuwade onako orale lolo mboze wango otuku za tumela katulukua from Monday up to Friday katukutu sako entertainment kaya kaya kako ikamba vyo tategede vyo ulite mungu tumela tumikule tila wano amanya jarida keba mikwano subscribe to our YouTube channel ate comment jamani nye media platform ziyo na united free obirengo funa mauli ye nainga onako orale lolo siko zemze kampo zene group enene badene leviko camera mark to sound ate sari abadde ku bitala ne editor wafe musa agendo kate mate makwegamba quality yonna gy'ofuna ya mwana mlezi amanyikiddwa nga musa tusinkane olu.